President Museveni aguddewo ekkolero ly'ebyokulya epya mu Bweyogerere Industrial Park eritumiddwa Mama Care High Technic Nutrition Food Park. Ekkolero lino lya kwanukula ebibuuzo ku kukonziba kw'abaana n'abakyala b'embuto ssaako ababundabunda ng'akulira ebyekikugu John Ssenyonga Bwalambolola. Bafuna emmere ennungi ng'erimu buli kimu ate nga tebataddeeko magoba. Kuba abantu bafa nga bwe mumanyi abamu tebeesobola bulungi. President Museveni ategeezezza nti kino kyakuyamba okwongera omutindo ku bintu ebifulumizibwa wano mu ggwanga naddala ebyobulimi ekibadde kifiiriza eggwanga ensimbi ennyingi. Bwati akubiriza bannayuganda okwettanira emmere eno kubanga ekolebwa ng'erimu buli kirungo era ng'efumbekeddemu emigaso mingi. Which has got carbohydrates for energy and proteins. Abawabudde ku kulowooza okukola amagoba mu bintu ebimu nga babitunda ebweru w'eggwanga okusobola okuyingiza ensimbi era n'abasuubiza obuwagizi mu buli kye beetaaga. So I'll meet with him and Minister of Finance and Minister of Industry, and we agree on a hybrid because really business can grow more. Akulira kampuni eno Harish Butani ategeezezza nti ekirowoozo ky'okutandika ekkolero lino ku musingi gw'obutaza magoba kyali kirooto ky'abakulira eyabakuutira okubaako ne kye bakolera abantu. Inspiration from our spiritual Pope, His Holiness, who inspired us to do something for humanity and in specific for Ugandans, because we live here, we have lived here 23 years. Akakasiza ng'ekkolero lino bwe ligenda okuyamba abalimi ba wano kubanga lyakozesa ebirimi ba wano okuyimirizaawo emirimu gyabwe. They're forming unions, they're forming their own associations, so that all get together, all their small crops, small quantity of crops, they put together and supply to this factory, which is going to use big quantity. Ssenyonga era ategeezezza nti yadde ng'abalimi ba Uganda bakyalima mu bitono bakola okunoonyereza ne bazuula nti bye bafulumya ahamu bijja kubayimirizaawo. Mu mambuka ga Uganda waliyo entungo nyingi. Mu bitundu by'obugwanjuba balimayo ebinyeebwa ne mu buvanjuba. Tumanyi bulungi nti ebintu bino tujja kubifuna. Omubisi gw'enjuki tugufuna okuva mu nebi. Chobe Dance yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.